Eri famile y'omugenzi Kawuma Yasindu eyatufuddeko nga tuli mu lutabaalo bannange mutusasire mutusonyiwe naye omukama yawa era yajjawo tuli wamu nammwe era famile yaffe egenda kukola ekisoboka okulaba nga tusigala nammwe fenga famile eyatukubiza n'eggwanga lyonna libeere wamu ne famile ya Kawuma ne mukyala we n'abaana kubanga afudde muto nnyo ate yafudde talina musango. Banyawe ne bassebo ebya famire baba sitabyogedde. I was in Arua personally. Era nabaddeyo era nze nasookayo Kyagulanyi naku bbiri nga tannaba kutuuka. Ebyabadde mu Arua yenna asobola okuba story ntuufu. Story eweebwa omukulu Kayima omwogezi wa polisi nkyamu. Story genda bya mu baluwa ya pulezidenti emu ntuufu. Ne party singa obunene eviirako okufa kw'omuntu n'okuyiwa omusaayi nkyamu kubanga nze nabaddewo era nabadde target emmotoka Tundwa gye bakubye amasasi nze nabadde ngitambulira ne ngitambuliramu okuva wano ne tugenda paka Arua nze nasooka okunga abantu mu Arua ne mbategeeza nti abadde bagamba nti Kyagulanyi tagenda kujja agenda kujja era mu kifo webatidde omwana oyo we nabadde ntudde ebbanga lyonna ennaku ze namazeeyo nga Kyagulanyi tannaba kutuuka. Kyagulanyi bwe yajja emmotoka eyo nze nagirimu ne twetoloola Arua tawuni yonna nga Kyagulanyi anvaako mabega nga we ntudde era wempanikira bendera abalina ebifaananyi ebyo mujabbira naye ku lunaku olwasembyeyo olwa kampeyini olwa mande mu Arua Kyagulanyi asazizzaamu ebyokutambulira mu mmotoka. Kumbe Katonda alinga amuyitiddemu okulaga ki ekigenda mu maaso twatambuza bigere ne tumakinga yabadde procession ne twabadde tutambula tugende ku ki abagenda okukolebwa omukolo gwa laali era twatambudde bulungi nnyo. Unfortunately oba fortunately saategedde emmotoka eyo yapakinze mu kuva ku laale ng'ewedde abantu baliwo balina discipline temulimu babbi bali very organized baba bakumba ku procession era twakumbye nga tuweza abantu 300 nituka ku procession manya kulaale ne mukuva kulaale emmotoka eyo saloketi nzewo eri kubanga abantu badde bangi ne nkwata emmotoka ya Bobi Land Cruiser mwentambulidde satambulidde mmotoka eri ne twetoloola tuba tuva ku kisaawe tingatinga waliwo ebimotoka bino ebinene polisi yeekozesa netandika okuobstructinga abantu nga bavaawo noza abantu abamu ne bakyagenga naye abamu babadde bakiseewo fene tugenda n'omugundu kumbe gurede yabadde etambulirako abantu n'emmotoka z'emizindalo bazisibidde emabega polisi yabisibidde emabega noza abantu batandika okukayana nabo sitwategedde byagenze mu maaso there ne tuprocidinga ne tugenda n'omugundu ne tutambula kilomitas eziweranga 2 kitundu ne tutuuka ku ofiisi twatuse ku ofiisi waliwo 100 meters meters 10 okuva otwa procession weyakomye okutuuka wali ofiisi yaffe fena ne tuvaamu Adrina tusiibula n'agamba nti obudde buweddeko tugende twetegekera okulonda abantu bonna bonna ne bavaawo ne tutambula ne tugenda fene tugenda ku ofiisi Kyagulanyi ne banne edimutwe n'abalala ne batambula ne tugenda mu hoteri y'emu bagiyita Royal Hotel nange n'emmotoka yange gye nabaddemu eya Kyagulanyi eno gye bakubye oluvannyuma emabega ne tugenda ne tupakinga ku hoteri emmotoka zonna ezipakinga hoteri netandika okwetendeka kakati omwana ono
Kuluno yatambulide mu kifo w'entambulira. Ekifo ekira Bobi watera okutuula n'atuula mu ddirisa n'awuubira abantu. Emmotoka n'epaakinga awo. Omwana agivuga bamuyita Njuba. Bwe tumala okupaakinga, abamu ne banywa kacyayi, wadiri ne ttiimu ye ne batuula mu hoteri ne batandika okunywa kyayi. Ne ngenda emmanju ne nywa kasooda. Abantu bonna ne batandika jeno bizinensi y'okwetegekera akalunga bwe mumanyi. Mba nfuluma wabweru ngamba omwana ajja anvuge kubanga Tundura yabadde etera okuntwala ku ofiisi bwe batamanya ku hoteri bwe batamanyi w'ensula. Ngenda okutuula mu Tundura bwe nti Kasiano n'ampita. Ne tutuula wali ne twakubye twogera. Tuba tutandika okwogera amasasi ne gavuga wabweru wa hoteri. Ndowooza nti amasasi ago gasse omwana. Naye twagenza okula ttiyaggaasi ffenna ne batusalako ne bayingira. Nze nadduse saategedde Kasiano gyeraze. Fortunately nafu Bobi Wine yabadde yavuddewo dda. About 10 minutes Bobi Wine yabadde avuddemu. Nzijukira okudduka okubona emiwaabo kubanga hoteri yenu yabadde disorganized amasasi olugavuze ne batufulumya. Naye mu kufulumya abantu nze nadduse ate nenyambuka amadaala nekweka ne Mike Mabike ne Sam Lubega ne Lubowa ne Sebufu n'abantu abalala ne twegalya mu ofiisi kumbe ofiisi teri ku kisumuluzo ne bajjanga bafuuza. Kakati mukunfulumya kubanga batukuddewo ne batetereta ne batulaba mukunfulumya ne bandaba nagamba oha this is the man. Omusajja yabadde amayinja asatu n'agamba the man is not dead. Ne bankwata gye ne bansikiriza wansi ku madaala. Kakati awo ekyaddiridde kwabadde kunkuba ne bankuba bubi nnyo ne bansottasotta waliwo abaana ba NTV abadde bagezaako okukwata ebifaananyi n'aba BBS ne babakuba bubi nnyo. Nze ne kamera zaabwe ne zibona nasembye okumbira nti babatutte ne babasibire. Abasajja kati bwe bankubye nnyo waliwo omusajja yankubye twagezaako okulokitinga amannya gaabwe ne tukyakinoonyereza tujja kifuna kubanga amannya ge batuwadde twagala tugafaanaganye n'abantu. Yankubyo ekintu ku mutwe wano n'empunga n'engwa wansi ne bantwala nga mpunzi bankasuse mu motoka mugundi wansi mu 99 ne bantwala nga mpunzi. Nagenze okwejjukanya okuddamu okutegeera nga ndi mu ddwaliro nga ndine Sebufu yandiko. Sebufu nanyinyonyola ebyabaddewo nti butuuse ku poliisi eri omuntu afudde ne batyanga nawe oyinza okufiira ku poliisi kyetudde tujja wano. Kati fortunate nafunye abasawo bavuddeyo abaana balenzi b'omu mwaliwo ne bankolako mangu ne ntereera n'oluvannyuma bankwasiza ekifuba ne banzigyawo. Kugamba was not in my control ne bantwalayo abantu mu hoteri era ne banzigyawo omulundi omulala ne bankweka awalala. Enkeera ne basala amagezi ne banteeka mu loole mwe nanyidde okutuuka wano. Ebyo byabaddewo mu Arua. Ekigambibwa nti nno wabaddewo sikafu kikyamu era kifu era neewunya abasajja abakulu abatwala eggwanga lino okusigala nga balimba nga bakola ebikolo byebyo. Nvumirira ne Ssekubumi ne yenna ekintu ekigenda mu maaso okwongera nga batta abantu abato abavuddeyo okulwalira eggwanga lyabwe nga bagezaako okuyita mu kalulu nga tebakutte mundu genda mu nsiko kubanga ono omwana yafudde wabaddewo peculiar target okutta omu ku ffe abatera okutuula mu ttundura eyo ng'etambula. Kale ekigambo kya Tocha kyebankozeeko kintu kikyamu nnyo. Mpozi n'ekirala nga family member nsaba President Museveni alowooze nnyo ku kintu ky'okuttira abantu mu mmotoka nga babakuba amasasi kubanga kino kyabadde ku hoteri wennyini. Ekyokubiri afube nnyo okulaba nga abantu abali inspiring nga Bobi eri abantu bonna si mu Uganda bokka n'eggwanga lyonna nga babeera protected aleme batuusaako bulabe na basi disikalejinga bwe kiba kyetaagisa ajje mu lwatu ayogere n'ekyagulanyi batuuke ku ttaamu zitutereze ensi yaffe tuleme kubeera nga tusika omuguwa
ogwechi wutufu ogwechi gwago ekyo kusatu abana abakola ebikolomi mfiri bamuwa mawulire machamu ne bamuwandikisa ebintu ebikyamu nga bwe kyali ku social media n'ebintu ebirala nayogera ebintu ng'ekibadde mu field kirala bannange niniwa ebigambo byange njogedde byebyo mbasaba mumutegatteko ekisooka mu struggle kyagulanyi gyalimu mweba ebikyamu nammwe mutubuulire mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abeere nammwe.